ng'omukofu okulakulanya ekibuga Kampala ekitongole kya KCC ekyatandika ku ddimo ly'okuddaabiriza n'okutereeza enguudo za Kampala ezaali zijjuddemu ebinnya nga mu kino mu mwezi gwa Desemba mwaka gwa 2022 KCC eyawa kampani y'Abachina eyazinjiyanga okutandika okukola enguudo okuli Nakawa Port Bell ne Spring Road ng'omulimu guno gwalina okukomekerezebwa mwaka gwa 2025 wabula okusinziira ku bakulembeze nga bakulembeddwamu omubaka w'ekitundu kino Inginia Ronald bali mwezo bagamba nti bano bali mu muzannyo obuzannyo. Had an harmonization meeting with all the key stakeholders, the service providers, and you agree on how you are going to go over this matter? Wabula mu kulambula omulimu guno we gutuuse Engineer Ronald bali mwezo nsubuga agamba nti omulimu gwe bakakola ko tegumatiza nga guli ebitundu kimu ku buli kikumi jokka nga balina obweraliikirivu nti omwaka gwa 2025 we gunaatuukira omulimu guno guyinza okuba nga tegunnaggwa. Miezi munaana bakola. So ekyali ntono nnyo. Era tugenda bakubiriza okwongera mu speed. Otegera bulungi nnyo. Otherwise, bajja kusasula kesi si olukeri omulimu. Kubanga wetubanga walina kumaliza myaka esatu, emyezi asatu mu nkaaga, y'emyaka emeka? Esatu. Gwe n'omala emyaka ena, otegera bulungi nnyo, tusobola okuteekamu claim n'osasula ssente zitufiiriddwa mu kiseera ekyo. Bali mwezi atabadde musanyufu agamba nti bakontrakita bateekwa okukomya obugayaavu mu mulimu guno singa kati waakiri batuuse mu bitundu nga 10-10 ku mulimu ogulina okukolebwa. 2026 tufiirwa trillion 10 olwa jamu kati waakeerewa n'atawaayo oluguudo luno ng'ate twaluteekateeka nga lulina okulaba nti lutaasa ku jamu kitegeeza nti tugenda kufiirwa billions umani zetutandika kati kufiirwa n'ekyobola nti mu contract mubeeramu twobookeresezza omulimu delays nga ziva ku ggwe wennyini tuteekamu claim n'osasula ssente ezo netwandifiiriddwa. Tewali muntu n'omu atagenda kukola buvunaanyizibwabwe ababaka tugenda kukola buvunaanyizibwabwe bwaffe oba okumonitoringa government programs tutegeeze minister avunaanyizibwa. Sipiika w'eggombolola y'e Nakawa Oluyombya Godfrey awamu ne bakkansala baagala bakola omulimu guno bagwanguye bunnambiro kubanga enguudo ezisangibwa mu ggombolola y'e Nakawa nfunda ddala ekintu ekiviirako omugoteko gw'ebidduka okweyongera. Mandate okubeera nga batambuza omulimu so ng'obukulembeze badde concerned kubanga buli omukereyesa emirimu emirimu gy'abantu ziziŋŋoma jamu n'abeera muyitirivu abantu abamu ne babeera nga batuuka kikerezi ku mirimu ate nga balina okubeera nga beeyagalira mu savisi. Nga bwe mukira wakati waliwo daivaivu ne motokari n'ekubo lyonna teziyitako. Batuwadde weeks 2 so n'olwekyo abantu babeera bakosebwa naye kye ndowooza nti buli muntu abadde akisuubira. Atulinda Emmanuel nga yakulira omulimu gw'okukola enguudo mu Nakawa annyonnyodde ezimu ku nsonga eziviiriddeko okukola akasoobo. Mumaze okulaba bagamba nti tulinawo ezo utilities nga kati bw'olaba twamaze excavation eyo yesterday tubadde bakutandika omulimu immediately after excavation yesterday naye waabaddewo pipes ezeza UTL eziri wansi ezebatatukiriza okusala bagamba tuzonoona kati tosobola kubanga okolesa mashine eyo etatunula wansi n'otasobola okukola ki okwonoona ebyo ebintu kati bw'obanga bakugambye nti tojonoona ogenda kutandika kukolesa amaanyi g'abantu okukola omulimu guno omulimu omunene kati bw'oteekako amaanyi g'abantu okugukola kitegeeza obudde bw'ogenda kwonoona. Okusinziira ku yinginiya wa KCC Morris Orenyo agumiza abakulembeze bano ng'ekitongole bwe kigenda okukola kyonna ekisoboka okulaba ng'omulimu guno gutambula bunnambiro. Tuuse kati tutambudeko emyezi nga tuligwa munaana kati tutambudeko emyezi munaana projekiti ya myezi asatu mu mukaaga progress ekyali wansi muko naye babanyonyodde twafunamu ebizibu bya relocation mobilization yali a bit slow from the contractor side naye twamusabye program atwagenda ngereja gano kwa catching up ne progress was supposed to be now like a 10% but still at roughly 1.5%. Enguudo ezirina okukolebwa ziri bbiri nga zaakuwemmenta obumbi bwa siringi za Uganda 138 nga zirina okumalirizibwa mu bbanga lya myaka esatu gyokka. Shafik Alfadi, Delta TV Amasukkulumu.